Maama nkulamusiza nnyabo. Kale ssebo. Njogera ne Naava. Ye ssebo mwami Kadima. Obulamu buli butya? Bulungi mpozzi obubwo gyebaleko tuweereza. Kale mukwano kwetuli nammwe mwebale okutuwuliza ne mutusindikiranga ne message zammwe. Kati mwami Kadima mbadde nsaba kunnyamba nnina akasonga kange. Kandiiremu. Akasonga nsonga nkulu. Nina omwami omukulu yanfunyisa olubuto mukulukulu era mu myaka. Naye yanfunyisa olubuto, wanfunyisa olubuto. Alinawo abaana b'abakulu. Kati n'amala ate n'andaapinga n'avaako. Naneesonyiwa n'agaana okumpa obuyambi bw'olubuto. Kati alinawo mutabani we omukulu bamuyita Michael. Kati ne nkubirako ku Michael ne munnyonnyola ensonga. Michael n'aŋŋamba. Ennamba ya Michael wagiggyawa? Nagifuna. Naye yagimpa bwe nagiggyako. Kati ne muyitiramu ensonga n'aŋŋamba ebya taata we mbiveeko mwesonyiwe. Ye ajja kusalawo agenda twala obuvunaanyizibwa ndabirire. Kubanga taata we yakola ensobi. Okay, kankubuuzeemuko Naava. Yes sir. Taata mufumbo? Mufumbo era alina omukazi we naye bakulanye. Bakulanye. Kati yali awa nsonga ki obutakuwa buyambi? Wali nsonga yonna gye yampa. Era omanyi abo abasajja kasita omugamba nti ofunye olubuto. Natandika okwekyanga. N'agamba tajja kuwa buyambi. Ajja kumpa buyambi. Kati Michael yagamba ati? Michael n'angamba mwesonyiwe ajja kumpa obuyambi. N'atambuza n'antambulizaako awo ekiseera n'enzaala. Mwana n'aweza emyaka egisoma n'amuweererako ekitundu kati naye olwamala ate naye n'abivaamu. Naye nanneesonyiwa. Kakati Mike yese mukulu ye mwana wa uyo mwana wa muzeeyi omukulu. Akola bulungi esente azina. Akatooka esente weeri. Okay. Weeriri. Okay. Kakati kiki? Kati obuzibu we buvudde ne Michael yanvaako naye mbadde nsaba onkubiireko ku Michael. Bagamba yeewoza omumba. Gwe bazikuba. Yasalawo okunyamba ate n'amala naye n'anvaako. Kati nze mbadde njagala omunkubiireko omugambe atuukirize obuvunaanyizibwa bwe kuba yeeyama. Kati Naava kiki osinga okwagala buyambi? Njagala buyambi. Taata temuddanga mukwatagana oba ki oba ki oba kuwaayo? Nze saagala mmuwuliriza saagala ddala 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 namwesonyiwa. Okay, kati oyagala tukubire Michael? Njagala tukubire Michael. Tumugambe nti akuwa obuyambi. Ampe obuyambi kuba yali naye yeeyamye okunnyamba. Ono muganda we gw'alabirira. Oba ebyenfuna bya Michael byakendeeramu? Tebikendeeranga. Ye kati bw'omukubira agamba atya ssaawa zino? Aŋŋamba obuvunaanyizibwa akaseera ke yannyambako keeko. Bw'agamba? Kakati ekisooka nange nsaba kuwaamu ku magezi. Nze mbadde nsaba nti okukubira Michael nti kijja kukola makulu. Mbadde nsaba ompe ennamba ya taata. Saagala saagala. Anti wuliriza. Anti sooka owulirize kati Ninaava. Taata si yakufunisa olubuto. Yalunfunisa. Kakati lwaki tunoonya taata ne tuva ku Michael? Michael mutuufu. Saagala kuliza bya musajja oyo. Saagala njagala Michael atuukirize obuvunaanyizibwa bwe yeeyama. Anti obuvunaanyizibwa naye nga bw'agambye nti asobodde okuba nga amututteko nga wamututte. Michael naye nja mukkiriziganya naye nti mutuufu. Ayinza okuba nga byamulemerera. Kati awo singa yandekera ddala ate n'atanteeka mu ssuubi. Anti kati essuubi lye yakuteekamu nti obadde yatulumba ennannyini kintu ono mukubire. Ate naawe saagala onkyuse nze njagala kukubira Michael. Si kukyusa. Naye kino ekyokukubira muzeeyi. Mukulu beeramu amagezi, beeramu akatoola. Naava. Nedda nedda. Naava ate gy'ogenda saagala ogendeyo. Kino tuyamba nyamba ggwe wakubye nkuyambe. Ŋŋamba nange nkitegedde onnyambe. Ate bw'oŋŋamba nti mbeeremu akatoola obanga ayagala okunvuma. Saagala onkyuse nze njagala sigale ewa Michael alabirire muganda we. Anti kati Michael sijja mmukubira. Kati awo oba onnyambye musiru ggwe oba tolina ky'onnyambye. Oba tolina ky'onnyambyemu n'akatono. Naava tweyanziza nnyabo webale otukubirako. Webale nnyo webalire. Sijja kulagana muntu atalina mpisa. Bireke kale bireke bireke. Era mbirese kuba munnange. Atwala musiru. Empisa ntono anti kati olaba Naava ono gw'oyagala akuyambe si ye yakufunisa olubuto. Nannyini lubuto mulala obuvunaanyizibwa leka okumutikka obuvunaanyizibwa obutali bubwe. Nedda nedda. Bali nammwe muswaleeko. Ewo nga mmanyi ono nnyamba naye naawe obwongo bulinga bwa muzeeyi. Kale kawubenga obw'omuzeeyi lwa. Amagezi ogafaanaganya nga ga muzeeyi. Kasita naawe anti muzeeyi yakufunisa olubuto nga toli steady. Nali steady. Wali steady ki nga walufuna? Obwongo kirabika oba naawe kyekikuzaala. Kirabika naawe kyekikuzaala kuba amagezi mwenna mugafaanana. Oli nno gw'ovuma taata wa mwana. Nkujja nako sijja kwereega naawe. Oba baaki? Naye nkola. Kale kale twagala okubaza okuba ng'okyaliko. Kanfune bano abantu nga babiri nga bateesa ku mutabbizi. Olubuto yamulekawo nga talina mpisa, n'omwana omulenzi yamukoowa, alabika yamupeekanga ssente ng'ate talina mpisa. Tolaba empisa kyekyamulemesa omusajja. Kale webale nnyo mukwano gwange, oteesezza si bubi. Ami kadi webale kuweereza ssebo. Kati nze nno nkubuulire, omukyalo oyo naye mwennyini nnyini si mwangu. Toyinza kubuuka oli eyakufunyisa olubuto ate n'olemera ku mwana. Omwana oba yali asazeewo muyamba, yayamba yayamba n'atuuka n'akoowa, ate anaamuyamba paka ddi? Waddala nti alina akatooke, aba alina naye ebizibu bye ng'omuntu. Ate ekirala naye mukyala mpulira mukyala mukulu akule, akolerere omwana bannange, akolerere omwana nga ne Michael kamuwadde nga bw'agambye afa ku muganda we, agende naako bannange. Mama Fadi Kulukuli Road e Makindye. Webale nnyo Mama Fadi Kulukuli e Makindye, oteesezza si bubi. Wangi? Kadima webale kuweereza. Florence Munagomba, naye abakazi kiki ennyo banaye, omukazi talinaamu mpisa yadde, kyokka nga soundinga ng'omuntu omukulu. Ayinza n'okuba yeegwanyiza omwana wa munne, anoonye oyo yennyini nnyini eyamuzaalamu ave ku oli. Florence Munagomba. Kale abasiwayi banoonyeeko olwaleero, bagamba nti mukwano mukisa gukyaliwo kuba abawala n'abalenzi abasobola okuba nga mukola mu Kampala n'emiriraano, abeetaaga abakozi abayitirivu nnyo nga ba cashiers, ba shop attendants, abakola ku mobile money, ne ba drivers, bakitunzi babeetaagira ddala, babeetaaga mu bungi nnyo. Abeera nga mukwano gwange obagezaako olunaku olwaleero, tomanya oyinza okwefunira omulimu. Kale bali ku 0750 06 21 11 0756 0750 06 21 11 ne 0783 8 07 9 0783 8 07 9. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda, simanyi oba singa bazo nkyamu zifunye mu soko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Abo omusajja uli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu. Nakugamba ki? Nangamba apakinze wali nga ku gate ewaffe. Kogwe. Nenzija. Kati bw'ozze n'okola ki? Naavuga emmotoka n'asimbula. Naavuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Koye. Tugenda ku kafa akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja wenzijidde afubutuse emisinde, abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato, kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende, kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Yee, nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.